Uli kuyuganan lifestyle ama nyanze waso imani ulubebali nyo okubanga mtu gobelida. Buli lunako ulo mkaga esawa bili ezechiro. Abeda biansi reloaded. Mwebali nyo okubanga mtu gobelida. Sagala weda bide inti biansi lulida kutusi wako banafe aba lifestyle media. Enonge company ekola kuchon songa zo kushootinga emikolo. Ofuna photography. Nga waklasi yansiyo na ofuna video shooting eyo mrembe. Leto mkolo go ku lifestyle media. Balabiketi baku kushootingida. Embaga, birthday, okwanjula, kasiki, mikolo jia kufirwa. Kasa chibanga che kusaku kule production wa mkolo go. Noku kubilifuana ni virunji, eviri kumulembe. Nino nyabana faba lifestyle media. Kuziro msambu zile mu chenda mkaga, mkaga munana. Atano mbidi, bakubile, mwangu dala. Baja kwa chikula. Saga la wilebile mna faba rose constructions. Kuziro msambu, munana munana chenda munya, msambu mwemu chenda mutano. Abo na uwa kula kuya kuziba wanonye mkwata gani mnawe echidako. Biansi wa weekend yenu agenda kuwa guse. Of course, tukuna kutu mbatu usako live and direct. Nenja kusoko kubuza kuwa nwa manga mabirako, abata vanga ko. Rita Nansa ambo liyotia na nyonga sharo ni mkutu mide. Agamachi asimwe, stidia, halima, halima, nakso wenchima, nanda semirembe, nishat chirabo, ngozi machuleti, marita zaina. Bidi Moreni, nafasigari, muba banji nyo. Saga la kuila bida Uncle Chris. Ogamba cho mkulu Chris. Kwa singa mchuntutu mkula msiza nyo Chris, the man, okuva, Vancouver. Then atende mtunetumidako nyo, sister wangi, as usual. Rose Gamiansa, how you doing sister? Love you so much sister. Kali, tuanga la tuwete geleze this time around, Biansi wa Falimuchi, complain wafe, ayogelachi, what's her problem? Ogambo tia Emma. Ndi bulungi sef. Eh. Olamu gamba si. Olamu bulungi. Bili bitya myemkasi. Bitambula bwe bityo bwe bityo. Okay. Nkubulira. Ibintu binate nabikutte bulungi. Ajabu ya galopepa. Omulimu guli bulungi. Wa makagange gatebenkedde. Okutebenkedde kyachi. Gatebenkedde dala dala. Nza mateka ginateke waka. Gatambula bulungi. Naye mate. Amateka koyoge mateka achigwateke waka koyokira ka. Amateka. Mchala wanga mbuliriza mu nyo. Mhm. Olubo tuke waka. Allah. Bulichi mwachi nkolera. Omuchala oli simanyi. Omuchala akolera dala bulichi netaga. Sile baite fuga bi oli tuogera. Ah, asifuga bi. Muisa bulungi nyo. Mpulira. Ekisoka. Nzo olubo tuka lavu wafe waka weli. Olubo tuka akavera anti kulira ko mukone iyo nunengera. Kiche baita lavu ku byonnacho nyonnyorako. Lavu ku mukwani. Olutuka kola te anti kula kaka vera enga to size jja mu bigere ya smulu lobugwa bwenga to chi nazi sebali e uwoto jja mu ngato sizi jja mu wano wano mu juto jja mu ngato wano nyini nyini wo lengira ku mujango wali olubo tukawo ngolo sinzira ku chichichi ni sinzira mm. Za mateka gena sawe wa ku mchalu wangi mhm sagala kubanga ajula mhm bade banyo butajula Kukubira ngomwe vyo kuliyo mwa sente ze mbidi nebida. Aha, kea. Nga sina agenda kubiyoli mkunga mbaba chibichi. Hey. Baba naba, o ina mkubana? Hii tu ina abana babidi balamba. Baludu. Abana uyebali, babienze kwa mchari. Bata ambude muko. Hey, bata ambude muko. Mwosikaza mwawe yeke waka. Hii, nasikaza mchari yukalika. Mchara wangi. Gwoli mkubango kwa saganya. Mwe kwa saganya. Na hebi tukio nga alayo kumkazo mfuga. Haa, simufuga. Simufuga. Ni. Magula note kawo uli mbele ila ganti. Tulimula havu ilao mkwano ugafete buso gula kusebe ngele ila. Ila hafu nga ulimu nga to nga uingia nga tomu njito sana zijamu. Nga toba sinzijamu uwa liku muliango luko tuka ni waba tude muntebe nga alaba kazanyo buno madubala zao. Ila dukana zijamu nga to. Eh? Ale kukutambula kutambula. Niwaje umuchalo wangi sagala atambule ngachena era muagala waka buli chimu chimusanga waka bujo itom gogo itom kwano aha era kuba kasa jake mbi sembi waka asi kabisambi bona bikira ninakuba mukalaba kalaba bintu ebyo bitegira ninakuba mu bwongo ora kyenye chikoze sebe nabina chikoze sebe nilalikirira kicho era likirira bayizo muntu alaka basanya bavuge moto ko bitegira Ubuoga mbao mfuke nye ni wakulewa mtu wala. Mkano kule.
Olowa nabo kumpimpi hoita babulijjo. Boza bamoto kabaka ibakuwana. Ata tambula. Taina mikwano kye kisoka. Mhm. Aa. Esimu nnene najimugana. Omukazi omugana WhatsApp. Ezisimu z'abazungu ezi nnene z'okuseereza bwebati ezabalema sizimu agalamu. Naye kasina oli musajja alemani nnyo. Aa. Omulembe guno bakyagana omukazi oba ne WhatsApp phone. Leka n'okuleka esimu ezo zono n'abakyala. Era ne malangisanga busanzi waka. Mhm. Nze kasinji kuba wansi n'enjabya. Togiina gwe. Nze njiina. Lwaki omukazi omunyigizo tukagwekyo? Ogwo omulembe ga ogwava awudda naawe. Mulembe ogwo gwali gwabajjajjaffe naye ate baalina laavu edda. Ng'omukyala ava waka agenda mu nnimiro ava mu nnimiro adda mu nju. Gwe bakazi ba banno nabo tebalina WhatsApp phone ng'owo bwagye mugana. Abo baabali owulidde baabali. Ono wange. Naye bwe beera siriyasi ku nsonga ezimu. Bote bagenda okuddukanya amaka oba bote bagatambuza? Era wengatambuza bwe ntyo. Myaka emeka k'ofugira omwana abandi bote olinga bwe wawasa? Emyaka musanvu. K'omanyirira omwana bote? Hata okuba mumanyiira. Naye nga bina okulabya ki? Kuleka bagamba atalwanira nsiko ye aba tajagala. Atagivubira bwe bagamba. Atagivubira. Atagiwubira. Atagiwubira. Where this coach in Angusadiman? Naye. Naye Uganda luzibu. Naye kikulu kyabyonna. Gori mwega kafunti baswa mukwana. Ndi shua chikumi kuchinacho. Bare bobo kadrobo singo kwera likira bebaliwa. Ne singo kwera likira ba mama moto kabo. Nzula banu wa boda. Situma ba boda waka. Luwaje. Ah. Era nako sibagala yo. Kati omukazi lwacho mbeza mwili mbera bwicho naye. Je mwagala mwabiri mukaka mu. Subule no kuzala omwana wokusatu. Gana. Ndaba agwali kafu. Kawo wa mbamu bade bitu bembe mukola akola abantu naye tuyinza kungamba nti omukazi ebitu odogeto kwanga nebyo ngambye ko bitono kaji emera ne ajigula emera njuweleza tagenda kuna mukatale tolekana za kameza nzile kawo naye bazile alete meri ya twala sentenzo gozi mukwaza ne yato ino waino kubaja naga no gulemere mukatale Omukazi togenda mu ntake nafutagenda funa mitima mubi. Aha, tasobola. Ge mateeka gange wakago genja galawo. Mwamika. Wanje. Nakutegera bulungi kubaye nkola jokola mu ebintu. Ya kijanja wedi yenye. Si kijanja wedi. Ya basajja batemu. Basajja batemu. Siza. Kwa hiyo kwa moto omukazi. Oyo mukazi nena omugejiru kufuboto. Oyo gula ba pretty face. Omu bwati muvanji. Ninga alingo mukuru kugu. Simukuru kunzi. Omukazi mukole beno mukuru olekera omufugo obufuzi. Mutekere wakawa rungi muwese ntaja kwenda. Ebyo oli musimanya ngoloza nti olokuba biki. Tewali uwo kyajula, tewali kyajula, tewali kyesimu wanechi. Nedembe. Omukazi mwesi mwabereko. Ngoloza tosa kwenda niwo bato mwali smartphone. Aha, izo zono ona. Taiza kwoneka niwo batajina. Era kana akatono kakwata kana akatono akali akange kaliko wali omanyi ema. Kinakwata ne muwa. Enkola gyokozeemu ebintu sinagifuna bulungi. Ekitegede. Naye kati kiki? Kiki osinga okunjagaza ddala? Kyesinga okwagaza. Njagala ombuulire buli ky'obulabye ku mukyala wange ekibi. Kubuulira naye omuyinako. N'enfuga gy'omufuzeemu. Nakalo kyeraliikira ne banamukutwalako. Kweli nda sibute tola binsana fitambule galude weti kalwe no limu ira kitegeza buli moto fita kusalo kumagisa ako nyerizo nikalo kulika bayinzo muntu alake njagala jembo agalamu sinza kugiragira kasi ebintu bizira ofisi bitegedde bulungi naye bera msaja avunanyi bali kakola bitu bita sana nzenda omukazi omwisa wisa bubi Gorozo kuma niyo limukunyigiriza dembelia joko munyigiriza boto ngorozo kuma ajja kutabuka kana ndabuko izo utakwasamba na ye sija gana kora chongambi ubongambi choliko unyagala kongera kakasa obadde ali mikono jo mitu ali mikono jano unyagala okakasa bwenti osiwe to bulufu kati bolimo simulibuna obutamatira nekana awe omufuze tava waka tatambula Takolachi asiba munju kuno takuluma kakomera kwano
Karoga seko no kongera mukolacho omutambuliza kedi so. Ebintu bizibitegedde naye kale sina cha kukolera kasabu ngambi. Tujja kula ogenda chekolera. Tujja geza ko masa. Tujja kumba mogo. Kali nianze nianze. Okay. Complain wa femulabye nga ye mukuru kasi. Kasi. Kale karolekere zonga zino ezaka simu zuri de bulungi nyo. Ori bulungi? Ndi bulungi. Je bale. Kale kale. Nabi je bale. Kale. Ekira ekishiriwo. Kiriwe kiti. Atwasemba okulabagana ko tonema bega. Nzijukira bulungi. Ensonga za mukyala wo ngongozi nyingiza. Era nkugamba nti waliwo byetakola ki? Byo ebitagenda bulungi. Bitagenda bulungi. Mukazi wono wanji nazo mbuzi nga towesiga. Omulaba bwali naye ng'otya abasajja abagagga. Abasajja abagagga. So nga katundu kembeeramu tekali mbantu bagagga nnyo. Yadi nomu. Okay. Kakati bingi nnyo byenzudde ku kino ewaka wammwe awo. Bitya. Ezimu nsobi zo ng'omuntu ngweze wagana okukkiriza kugamba ofuga bulungi oyindala nsobi ziri ku mukazi yennyini. Okitegeera? Ebbanga limanyi ntegereze badde bigende waka abaana tebabaddeyo. Abaana tebaliwo. Waka wabadde ng'abantu bameka? Basatu. Gwe mukyalawo n'owa matagaleeta. Bwe yaleeta buleesi mata n'atambula n'agenda naawe. Anti be bantu basatu benjogeddeko bendabyeko mu maka. Olabyewo maka gano? Okitegedde kati gw'obagamba aleeta maleete itusooka okubanga aleeta maleete ne muntu kuyonku wadde bayingira mukakomera ako. Kati bwetegereza wano olaba bulungi tuyera bulungi saagala omagemage bino bintu bikukwatakoiraba omukyalo gya amata amata agaleeta gaga agaleeta go era amata age musimabye simabye yadde akatono katukoolo lwenaliko okwetegereza ebintu bife wamwe ono si ye mukyala wondoza yali awato bakiki oba muwogo oba biki yaliawata muwogo nga batekera byakulya yategeka mmere ku olunaku twali tugenda na kulya muwogo na nnyama owamata we yatuukira kati owamata bwatuuka omukyala wo kyava agamba nti munanyi nsaba ntiteyo ku kikopo yakintuma ekikopo naye mukiuteekemu amata batekemu amata lwaki tewali musajja wavunaanyizibwa n'oyomba buyomba maba mpisizaamu amaaso naawe yenzenzenna amata ani aganywa amata tugakozesa ffenna ewaka tuganywa babiri kati bwagamba nti mpa ku kikopo tuteekemu amata aba akoze buzibu ki awo aba mpisizaamu amaaso naawe leka ati ogambye ki kuva ddi ng'otandika okuntumanyawo naye gwe kikazi gwe kitalina mpisa ontuma ndikanako ompita otya laba n'entula gy'otudde batuula bawaata bwe batemere amasanda mu ngalo weegendereze owulira weegendereze mumanyiira nze nkuleetera ekikopo mu nju otudde ebyokola bisinga biri eri yasaamirira ndeetera ekikopo mu nju ni mutabani wo ndeka ate naawe abampisizaamu amaaso ema nze nga wondaba ekitiibwa kinnina okuntuma ekikopo ng'oli mukyala waka ompisizaamu amaaso mwami kasi wanje ongambye ekisabo amata ge mugenda okunywa omusa ate siga nti yali atudde ninda ba yali ali mukola ng'ali bisa emmere etaleeta masanda naawe wali olabye yakwatibwa amasanda nga bwe yagamba nti engalo zirimu amasanda kwekyo yakiŋŋamba era akwati kikazi kyattu kyali kintu kiramu omukyala mpuliriza awasulamu wolero newankubadde gw'olaba ng'ekyokwegagasa ampulirizaamu nnyo neyesuka naleeta ekikopo n'agakyusa nze ng'omunkunenya
ne makwale gotokiriza ate kutya ema anze nkune nyecho chabuntu bulamu chiwakola omuntu gwa ne munyumba ali mukuwata nagampereza ako ololumu nogana nze kunenya ne yola kwade uli kasaja kamala nyo nakulaba eh nawe ne ka simalala simalala ngo kuita kufuga simalala ni yoli mu bibibi ochitegede Ah. Yeno ndeje chikopo muunju, chikopo muunju. Yego mukazi gwe gwe. Kakati. Oronyo rakasera era okumanyo ina amalala. Sajamu buso banja sene meka. Musaji. Ye kambuze wiki ndabye ngewe bide ko mchitabo cha. Leo bado ya gala kasene. Sibu. Kali wajja kudeda. Chira kuisa mna abantu amaso. Asi kuisa muntu mwaso. Wa mata wanu ombo banja sene meka. Na mugamba banja sene meka. Omuntu akubanjira uyu no mubuza. No mugao jazira takaunge. Eh, usinto butono obonabo. Kakati. Kudeda. Eh. Obiringa. Ufuna akasente ko regulo. Hey. Hari. Ni to yingide. Omwami nayo mukambwe muzibu. Ayo bwacho atero kambu walamu. Eh. Ni naye ye kasa yakugambye ntolinde sente zo giro yingira. Wana kusangira. Naye tomwira lifira ko yo bwacho. Ani na badenti demu. Ah ase china muzibu. Ndamu kuyingire. Ngawo mulinda linda ko. Bogenda. Yara wetegereze wano. Omchalo no mulaba. Bali ba mukwano na wamata. Nga ba mukwano. Oshitegeye. Mhm. Nzaje namara yo mukambwe muzi. Naye musaje wange mukambwe. Hey, kugabi bwenje dikirabi. Nzaje nali tinakula na kuswaza mu bantu. Ato ba mpezi zisiba. Naye kasitanze neyagalira gwe. Funda no mwavu nda atunda wana utunza mata chinga wale bomba ko chinze kali nanti njenja gala ke ya denge tola mwami wange wambogoya era nangi na mtu deme ye kuga bidi chari yo nanti mina ye tunakola chinakola chi uyo wange nye kasika nye ya gali lagu waa Nzo atunda matangoni ngomba ko chindala. Njaga la kea. Sajia ina senti na ita mpa kea. Kari wa mbogo le jemu vantu. Nzo nangu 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 kide. Kwa kide. Eto mcho yovuachi. Yovuachi. Wani. Kwa hivyo mwanyeze kena wano kumpa sindi za mina hii. Ndaba. Nzo nangu kutanga nsanzo wano. Akagenda kusanga. Obo mchaka nzidaleo. Ya dawo. Ya Nkasina duka akaongezi buwada. Wasanga wa matamuntebe. Hei, na musanga ye wase muntebe. Natadimu nevigere muntebe za angizo. No, mutabu kida. Hei, tebe wazuli ze mituwa reji. Mm. Ye ya siwa uku wakumachanti abanja nusu mutuwa luka. Okay. Hei, uwae. Sibu. Monika. Uwae nyabu. Soko Johan. Chichichino. Niyo baka nateka maguru waguru eri muntebe yange. Anti abadde akulinzeeko. Anizeeko. Nadda muntebe ni mwabaye baka lwaki tuwamugambye yeba ko wansi ku seminti. Munange gwo bonenya yulo. Munenye kochi. Gwetotegera oli musiru. Ntegera se. Totegera. Ntegera. Otegera nako leto niyo baka. Munange anti abadde akumiye ko amuwe kusee. Ankumira muntebe nga mwata debigere. Kali nandi. Daba we bifanana. Nandi mulese bwerwani. Na budi unamugambye. Nti no mukuru.
Sigenda kusasuleza weekend. Gambo mwami oyagende, are kumande njagala wanamata ulide.